Ensonga zongera kuri nyenga ndago. Emeri USS Woody Williams eri Mombasa eyayogeza bannayuganda ebyama ebikankana emundu ennyo emeri egenda maaso n'okwogeza bannayuganda nabagamba emeri eno baagireetanga eri full combat ng'ejjudde buli kyakulwanyisa ky'omanyi era mu vidiyo bongera fuluma okulaga emeri bwaguuga eno ewezaako ebisawa omusanvu bwe yenkana n'ebisigadde ebigiriko mwana attu emeri sansi okuleeta ebizibu bwe twogerera nga abasajja abarasha n'abachina nabo kirabikanga beeyongedde okwegatta mu lutabaalo luno saabagamba juzi naye emeri ya China emanyikiddwa nga Weifang ye yasooka okujja neyegatta ku lutabaalo luno emeri eno eyabachina nayo yatambula nejja paka ku mwale Mombasa newankubadde abagireeta baatugamba nti yali efunyemu technical problem nene twebuuza era epaakinga ewala ey'omu Amerika lwaki tujja update ku yo wetwogerera pulezidenti wa Russia Vladimir Putin omu ku basajja batasibazi kweya omu ku basajja balonako mu Second World War avuddeyo n'alaalika Abamerika n'aba Western powers in particular abategeza Amerika n'ensinga zi Europe ensinga zi England France n'abasigadde ba allies ba Amerika n'abagamba tebagenda kukkiriza ba Westerners n'aba Amerika okuyingirira ebitabakuwatako Vladimir Putin President wa Russia omu ku basajja basinga okubeera bakambwe agambye nti we shall not allow the West to interfere with the other country's business bwatyo bwagambye munange ebintu si byangu we twogerera naye akutte emeeri y'ennamba gye mulabako mu bifaananyi eyo ntegeddeko nti eyolekera Mombasa ewali ey'Abamerika balabe ekiddirira obutakkaanya bwa Russia bungi nnyo n'Abamerika muwumanyi olwa twogera ku nnamba emu versus nnamba bbiri bw'oba ovuddeawo ndabyeko n'omu China pulezidenti wa China amanyikiddwa nga Xi Jinping naye avuddeyo bw'ati bw'agambye abagambye nti you are not God you are not the God of the world olidde ne bagamba nti China disagrees with America's sending its navy in Mombasa according to Chinese president they are going to deal with them olutalo lwalwegasseemu nnamba emu nnamba bbiri ne nnamba ssatu omumerika yaleeta dde yiye omuchina baatugamba yafunamu obuzibu naye lwaki yabufuniraawo n'omurusha avuddeyo n'aboggola n'abagamba mmwe temuli bakatonda muve mukusaaga omuntu ayinza okwebuuza lwaki bano abasajja ab'amaanyi bonna tebakkaanya lwaki omu akkiririza mu capitalism omulala n'akkiririza mu kirala nja kuba buli okubirondono bitusobola okutegeerako ffenna lwaki emboozi eringa bw'eri kati abasoma ebyafaayo omumanyi ebbanga litumaze mu nsi eno nga tusoma ku kyebayita Cold War makati g'omu Russia n'Omerika eyo teggwangawo nakati w'eri mwena mumanyi obutakkaanya obuli wakati w'Abamerika n'aba Russia Abamerika bagabye basupapa omu Russia agamba nzija lina okujjayo akalu akaggwa akaali 2010 kano balonze 2020 akasembyeyo akali 2016 akalu akaali wakati Hillary Rodham Clinton eyali owa Democratic Party saako ne ono omusajja wakati w'ewungu yakavaako Donald Joseph Trump akaluka Trump teyawangula kaluku ground yawangula ka electoral colleges Hillary Clinton teyasobola kuwanga wawangula ni wakubadde yali asinga obuwagizi obungi emboozi za fulume zaddidde nga zigamba nti Vladimir Putin yali akutte mu kaluka ba Amerika ng'ali ku saidi yani ya Trump kubanga yali Trump yalina omuyisiza ebibye obutakkaanya bwayongera okulinnya mumanyi omusajja embega wa Amerika amanyikiddwa nga Edward Snowden eyaddukira mu Russia n'aba abize ebyama yafuuka mu Russia gy'abeera kati obutakkaanya bungi nabagamba buli omu ayina ideology gy'akkiririza abamerika bakkiriza mu ideology emanyikiddwa nga capitalism abarasha ne bakkiriza mu kye bayita communism n'akalyakaani
bintu bya public bya community ate capitalism bintu bya kulwanira buli omu abakwefaako oran regatamu omulasha wetuogerera kati there is a scramble gye mwasomako scramble and partition eyaliwo ye mabega y'emyaka nga 10 mabega yali abazungu abalashi aba ba France abajamani nabala bali balonira African era bajigabana bunyama Uganda bungeze atutwala Tanzania Germany ne mutwala Kenya bwe bityo France ne twali yatwala wetogera scramble ya Africa ya damu wabulangene eri wakati waba bakiriza mu America nga abangereza na wala na bakiriza mu China ne Russia be uli Iran North Korea na basigade abagwa mu koweryo era tewali Russia weteka mukono America netagenda o ku interveninga tewali America weyimirira kubako kyekola omurasha nanda saa omukono kino kiviriddeko entalo nyingi okulemera okugwa olwaba nababiri okuzenyigamu abamanyi al Assad owe Syria omusajja yekale medu genda akubye emundu kati emyaka 10 na gumu nga gavumenti baagalegwe emyaka 50 Bashir al Assad afuga aba Syria omwami one mundu yatandika way back mu 2010 na gumu paka na lwalero aba ICC nga bawagira ba America bakubye al Assad n'abalemu okujjako wabula kyagenda okuzuuka ng'ebyame byakiri emabega America sponsoringa ICC omurasha na sponsoringa Bashir al Assad tugenza okumaliriza nga bagudde dulo emundu nesekera mu field wane Syria paka na jodi abalamu emundu eganye okuterera olw'ensonga buli omu side gy'abagira y'amaanyi omurasha yiwamu zi AK America na yiwamu zi M16 emundu nevuga paka nakati Asadi aganye taina jalaga ye president yeka alemereddwa ekyosi gwe kiremye eno Arab League ya Arab Spring ene yaletwala yatwala ba Tunisia netwala ba Egypt netwala omulibya yaitereka al Asadi we Syria wabula yamuleka oluvanyuma lokubanga yafuna omukono omunene nnyo okuva mbarasha Iran mujira yebogula eriko omukono omunene nnyo ogwa barasha kati wetogerere sawa zino omumerika mukitibi nachi chabaita US Affirmation yasobodde okubanga alete meri n'agiteekawo wali aina strategic position n'amaanyi gonna agakuba ensi yonna mu East Africa ne mu Africa nga tavuddeo omusajja omurasha n'agamba sijja kutunula butunuzi ntegeddeko neyaweereza iye eri mukkuba ejja n'omuchina nalanga okuteekamu ebirozo Xi Jinping yagambye nti amwe temuli bakatonda lwaki muzanyira ku bantu ngenda kufa nammwe omurasha naina bagamba temuzanyira nga business z'abantu omurazi okwebuza kiva ku ki bwetunuulire sawa zino mu Africa muno ba presidents ba Africa abasinga obungi beeyunidde nnyo okukolagana ne Russia ne China era bw'oteekawo okugobereza okulungi emmundu ezisinga okukozesebwa ennyingi mu Africa ne tanka n'ebyokukozesa ne bomu ziva Russia olw'ensonga abafirika n'aba presidents ba Africa abasinga obungi baagala nnyo okweremeza ku ntebe ate omurasha y'omu kubakkiririza mu nkola eyo ey'okweremeza mu ntebe ye kasoba ng'omwa bizinesi neddiru yakuwa bwinofuga abantu bo nga bw'oyagala n'omuchina ye bwatyo bwali kyovala bachina esense d'amawanga ga Africa mangi nnyo olw'ensonga emu ndi China teintervininga na byobufuzi bya Africa iyo ekugamba kimu gw'amanyi obafuga emyaka ana bizibu byo ffe kasitoba ng'otukkiriza okunywa tusima golodi ntukuzimbira enguudo tujja kuwa sente zonna z'oyagala era ogenda okukola research nga China ensonga okubeera nga teintervininga na politics w'amawanga Africa kye kigivuddeko kubanga esensera Africa yonna n'egiwamba olw'ensonga amawanga Africa ne bapresidents ba Africa China teyingirira bintu byabwe kati ate America eyina enkola eri ya demokulasiya fugako emyaka 10 ogende iyo kyeriko kati nebeera ng'eyagala egugumbulule buli yeefuula kiwagi ng'alemera ku bantu atunda polisi eya demokulasiya n'obuyambi bwaweereza amawanga Africa gasinga obungi ayagala gagende mu ebyo demokulasiya human rights n'ebirala wabula ez'omu China yazikuwa nagamba gw'amanyi obanga wazikuwa ne bw'ozikuzeemu emmundu gw'amanyi byebyo nebigenda mu maaso ebyo ng'okyabiwulira obutambi bukedde ofuluma obeda wendaba ku mikutu awo ng'abasajja bayingiza tanka mpitirivu nnyo okitegedde zifulumire samu ya wansi awo katubiriide ziri ku lukalu ziti
kanga mwinzo kumbuzeza cheza mafuta mubadde mayenge nagambeze byokulwanyisa tugedezera bako ngobutambi ngabana bazikutte ziri kutwera mpederevu ningamba chichi kino emeri ziri wali tanka ziri wanokakati yao tunazi ulira nzebwa Sio Manuel mubire nyokwanga mtugobera.